issue do you have? Ejo. Ya wila bianti. Ejo ya kula wanti tuza. Again, Ejo. Kawenja Hussein manya nti tulwanye na buli kimu. Kambo mugalu yaba ababulira olutalo olubadde mu byuma. Ojukira mu ebiseera byedda ba DJ yajanga naye nga tape ya Lukoba. Kati tape eyo bwe yatambulanga obubi ne bagirya mulina okusooka ate okugisikayo. Ate mpola mwegendereza. Ngenda abantu bwe bakolaki? Mugisikayo mpola. Bwe mumala okugisikayo mpola ne mulyoka mutereeza ate ne mugatta. Naye nga ngabo twagambye nti tugenda ku reviewing a partnerships tetuyinza kukkiriza maanyi okutusinga kubeera amaanyi eyo yeneeyisa yaako bugeeyisa okkakkananga tolaba ne bino kati ebiri emakerere omuntu n'osasula fees zo n'omala okusasula fees zo ne bagamba nti abasomesa beekalakaasiza oyinza olowooza nti amaanyi galumbye eri basomesa amaanyi gaba galumbye gwe ali mu kusoma diguri oleme gimala mu budde buli lw'otagimala mu budde olemesebwa okunoonya sente mu budde. Martha Salim nsanyuse nnyo okulaba. Muhammad Kambari nsanyuse nnyo okulaba. Luli network yatubonyabonya naye nga kyava mu kubeera nti nali outside the city suburb nali side ze bunga ate ne bunga nayo nendaga nti omukutu gwe nali nkozesa nagwo gwabonaabona nnyo. So obutamala budde bungi nagamba nti tuli mu kureviewinga tuli mugezaako kureviewinga partnerships nagamba awo partner byayina okuleeta ku mmeeza waliwo eneyisa partner zayina okuba nazo ne nkugamba nti kyenagamba kuko nagamba partner oyina okwewala yenga ina baggage mbadde njayayita omuntu abeeko kyatubulirako partnership gye yali akozeeko obuzibu bwe yafuna oba partnership waliwo oli gy'alina obuzibu bwe yagifunamu ekyo kye njagala okukola leero njagala tuzi reviewing kubanga naawe oyina ebyo bye wayitamu oyina ebyo bye wayitamu nekikola so twagala abantu babeere nga nabo basobola okukiyitamu kibakolere okitegeera. That's the idea. So mugenda ogenda gena mu comment so teke mu gwanya yagala okwogera ku ebyo akakwogera ku kikuundi ki yeno bajja kuba ku inviting ano ogatteko osobole okola ki ogenda maaso kansoke mbebaza bakyali koodi no network tusimye neera musigadde mu kyagumiikiriza okubanga tujja tugende maaso n'obaweereza mwebale nyo deni sharing doza ekyo kyokka tetukyabagamba gwafuuke yadala muze share tuzitambuze out tuyiteko abadde batolose network ebadde betolose nga bagenzi basobole okukomawo kubanga omusomesa waali ne boodi weeri neno netufunye empya network kantu betegenda tukwasaga tegenda tukulamu tusumbwa tube nga tweyongerayo ogenda mu comments n'otekamu ndino ze nsinzidde wano iraka njagala mumpite tujja kuyita ndinze nsinzidde wano gundi njagala kumumpite nga tukolaki Kawenja Hussein wuno. Tugezaako kuyita Kawenja Hussein akozeseyo obudakinga buubwo atubuulireko. System yaffe eri mugezaako ndowooza gatta mwami Kawenja Hussein.
ya usenche kwa waliwo bizibu awo twagala by inviting atukubaganye birozo inviting atukubaganye birozo partnerships business partnerships temutya nabadde nsomesa Makerere juice ne ngamba abavubuka b'ensomesa nimbagamba nti ku masters level tekubeerako muntu alina nsobi buli answer gy'owaayo eba ntuufu ekyo nno nange nakizuulira eyo gye yali atusomesa ye yatugamba nti ku masters level obeera olina kutunuulira olikyagambye n'osengejja n'ojjamu kye bayita tu master okitegeera so ku masters level tekubaako muntu ayogedde kifu so kati eno tuli mu master class so bwe tubeera mu master class nandiwuliriza kumwa Moses oli life Moses kwali Moses twandimuyise natuuya akoze business nyingi e Canada eyo Moses akoze business nyingi e Canada yandi tugezaako kuyita abantu naye simanyi settings zaabwe ze balina bwe zibagamba Hi Rita how are you twagala kuwuliza ekirimu ekiva mu bantu ku partnerships twagala ojja otuwulire gwe partnership oyinza tuwa amagezi kiri kugattako Kawinja Hussein, I've approved your request to join the discussion. Njagala kuuliza ku mwami Blessed Wamala naye ambuulire okoze business nyingi nye Canada. Toyinza kubeera nga toyinaayo gezi lyoyinza tuwa partnerships. John Kubita, Ken Banks. So tugambe tutya tugambe nti abantu abatudde mu kibiina tebaagala tebo tebalina partnerships zaabwe bwe mwagala tukigambe tusiibule sitegede kituuseewo kuba kinze namu approvent naye buli omu naba adi nsiraba bwajja
Okay, kanzile munchi banyonyole. Kanzile munchi banyonyole. Nti twasazeewo kubeera nga twagala okusharinga nammwe ku ideas zammwe, okusharingako nammwe ku ideas mumanyi ku partnerships. Tuyina ze twayogerako ze nasharingako nammwe musanvu ideas ez'okulonda ba partners. Network netulemesa ng'ate tukyayogera n'abantu. So the idea is we wanted to give people a chance. Twogereko nabo batubuulire how their partnerships have taken on the lessons they learned. Abayige naffe tubeeko kye tuyiga. That's why topic eri reviewing partnerships. Tekisoboka kubeera nga ba partnerships zemmanyi nammwe ze mumanyi. Ekyo kiba tekisoboka. Oba mutidde buti genda mu committee otekewo nti bannayinzi mumpite ndi wano. Osobola okwogera ng'obuuza, oyinza n'okubuuza ku partnerships ezaaliwo ku Saturday, okusole ku Sunday, oba n'okola ki, guno w'amagezi. Kati ekyokulabirako kati kansookewo nze oba mutiddeyo. Nze ng'omuntu currently nina partnership gye ndimu ya, nina affiliation a given company etwala abantu wabweru. Naye waliwo munnange yankonekitingayo gwe nkwasaganya naye kati, kanjirwa nti ye partnership kati. Nti ye omulimu ogwo guliwa era nze ogwange guliwa. Omulimu ogusooka kati ekyokulabirako nze bwe ngenda nonoonya nyinza okufunayo abaana abaagala okugenda oba bawala oba balenzi kati ye n'azannya ebiddako nga ki, oba noonyeza yellow book, oba noonyeza vetting, oba noonyeza Interpol, oba noonyeza passport abatalina. Owulira kati bano abalina ssente nga tezibulako nze nga nzija nti ono alina emitwalo na passport wagala express ya emitwalo ataano nze nga mutopingirayo kumi ng'agenda ali ku internal affairs ng'amuwaki. Kati ye oli partnership paranagongwa naye ye takwata ku bya ssente tu bw'amala okukola ekyo bafunira ebiwandiiko ebibeetaaga then ogenda ali ku departure bakiriya linga ku kisaawe kitwandiisa airport clearance nga tebanakola ekiziti nga nakyakikola. Kati bwetugenda mu guiding before they leave nze nsookawo ne mpagaidi olw'ensonga mini tubatwala mu Gulf countries omuli Oman, Jordan, Dubai, Saudi Arabia ne UAE generally gwaseka Abu Dhabi kitegeera. Kati because nze naliyo bwe nanyo kubawa guide basaba okukiriza nti omusajja yayogera ki akimanyi era akiriko mwe embeera nti partnership yavu wawejjira nti oli munange ebyogenda ku Interpol, ebyogenda ku internal affairs, ebyogenda ku vetting, ebyogenda ku airport nze sibirimu. Kati ne mu guiding netabirimu mukweta set netabirimu saako ne mukunoonya awo tugattagana okugattako omusomesa kye yagamba nti wabeerawo byemugatta n'wabeerawo ne bintu byetugatta okitegeera naye buli omu alina okuba kukyayita ku mmeeza tukole kitambule. Okuleeterako ekyo ekirala nti ngenda bayo kanolojo katono nnyo kali simpo ka mupiira abawagira omupiira mujja kukanoonyezaako oba ofaayo. Mumpiira lwo kye bayita PCB CPCB eno gye mumanya eya erevo PCB kitegeeza mu kuzibira omupiira lwo kye bayita PCB P standing for pressing then C covering ate B balancing. Kati mu mupiira pressing yona gye nakujja akulwanyisa mu mupiira then covering asigala ayimiridde wano wakati uwo wagenze okunoona omupiira ne ono gundi wali waki owa balancing wayimiridde kibayambe nti oli singa omupiira tagumujjako ono covering asigala ayimiddewo nga yaddako okuyimirira mu kkubo okulwanyisa omupiira kubanga mugujjako opponent. Ekyo bakikoza nnyo mu kuzibira kiri PCB pressing covering defenders okitegeera iyo partnership weova ekigambo defensive partnership olulumi lwa mupiira era buli ttiimu mu nsi ekirina woobadde ogobera omupiira nti ono pressing byakola covering si byakola tebasobola kulumba bonna lumu okitegeera balancing byakola ate pressing tabikola olw'ensonga bwebabikola olumba bafuuse goolo. So kyengezera okulaga nti business partnership zonna bwoba oyagala oziyingira oba wali ozibaddemu ekikulu nti patanawo alina kubaako kyakola nga gwetokikola then wabeerawo kimukola mwenna olumu honestly speaking nga bwe gamenti aviation yenna neyo company
kalenti ekitiba ntine mbiriza mukabo ya progress ngo kitegera kana uyinzo okubolyo nokati banenze jja kuingira kasoli nesige na mujja mucyalo aa nze mulindira mukisenyi ngatuse nonya abamutikula abamutikula bafuna then minzane epima nino kubanga nino owa minzane akinkolerako kati ononye waluwa ononye kasoli wa java uyina ganti nze mukasese ngenda gena nsula babulu kabaka soli mafune tiye uyina abanga college deni watoka mukisenya enoku banga uwaminzani waluwa gendo kolo cha minza waluwa kwasaganya bamutikula deni okumuti mumupanga mu busawo uyina abanga chikwasaganya mene tude okubiri ndi choleta ku table chi kasoba nga byomomeza ku table bifana kana epata chipe sobola kola okitegera yopata na shibiru soba na kukula kasoba nga chibucho omanyi nego gendo kukatana hii business nature amanyi omuzi nyungubi wato genda kukula kamba wea kalala kare ndiye eti ya techa ja Uganda awamanyi vinyo nyunguva mwaga hafao kuma Kenya niya kukula partnership ya kukula partnership ne Kenya ya wizi ndi wetuke enina hiru wali kujomo Kenyatta Kenya ya wizi chikata kwa kutika abantu eti ya diverese kujomo Kenyatta obaji ya Kenya obali te Uganda ora partnership tiye ya chizo atacha soba kuja Uganda Icho cho ndi chua nao chimanyi kati kati ye kuma mkumi wali ku Jomo Kenyatta International Airport then Kenya Airways obaji ite Kechu ni ebajia ku Jomo Kenyatta ubali te Uganda ora partnership wedi ndi Kechu inache kola eti alicheta kola partnership netambula nesigalanga te fididwa chi bakasuma bagala kosa eti alinga wava mu Abu Dhabi kuje chi e Uganda tebaleta direct na ye kosa Kechu kubatuza chi e Uganda ye obado chimanyi ensolo je baita king of the jungle eyo ye empologoma empologoma ensajja omulimu gwayo teguyiga mmere mu pride ye empologoma empologoma enkazi ye kabaka w'okuyiga mmere abantu gye balya naye ekola partnership n'empologoma ensajja ekuume territory empologoma ensajja ebisolo ebirala n'ebisolo by'owulira tebitya empologoma nkazi empologoma ensajja ejja kukeepinga territory ono abeere ng'asobola twagamba nti partner bwaba alina kyazze okukola partner bwajja ku mmeeza alina okubaako by'aleese twagamba nti Johnson David Wefafa tusanse nnyo okulaba nambalirwa mona guten tag yamanirwa irenz jukira ich wünschen die einen schönen tag ako so mbade gamba nti twagamba nti mu partnership bwe mugamba nti tulina bye twagala okukola olina agamba bugambi alese sente miliyoni emu n'agisaawo so either inzo kuba alese finances alese sente oba skill alese skill oba experience oba ne contact buli lwabeeranga ebintu ebyo bisatu aleseeko bibiri aba atugasa nnyo bwaleetako ekimu tekyandibadde kibi naye twandibadde tufubulula abantu tugenda twekomplimentinga so leero twabadde tusazeewo tuvula balero lunaku tituinayo kye twayogedde kiryawo kipya twabadde tuzze nga twetegese nga twagala wulira ekiva eri abantu twagala kumanya ku partnerships zammwe zaayitawo zitya zaayitamu zitya zaakaluubirizibwa zitya tubeere nga tusobola okukubaganya ebirowoozo tuyige abaagala okuziyingira abaagala okuzivaamu kubanga luli nali njogera n'oyo omukyala ndowooza oba she was called yali mu US was she called Becky or Betty twali twogera network n'ebuukako bugusi netukimanya nti kyatukolawo by'abantu twandyagadde tubawe so abantu tubadde twagala ng'osobola okusobola okubaako kyoyogera n'ogaa nti nze njaga
Nenku inviting anuba kuchotesa such that twiga kubanga amagezi gano ne wakwade House of Oath twina kama amagezi amatuma ata amagezi agasinga obungi gali mumwe kuba bino ebintu mubitambuliramu okitegeera kyovola Alright, katuchitwale nti abantu baffe maybe tebasobodde kubeera available to review ku reviewing partnerships. Tujja kusanyuka nnyo okubawuliza bwe munaaleka comments ku birowoozo bya partnerships. Omanyi omusajja omu omugezi yagamba nti actually some research yalaga nti public speaking is the second most feared thing after death. So kibanga bagamba nti ffe tuyinza okuba omasobola okubanga yatidde, omasobola okubeera nga facts zazibuusabuusa nga bwena situka nenjokuna ne banda abajjagamba nabikolerako wa. So tetuyinza bakaka naye nga mwebale kubaawo olunaku twabadde tutaddewo nga lwa partnerships kubanga twabadde tulina ekirowoozo nti abantu eyo gye mulinamwe muyina bye mumanyi muyinza okwogerako gye tuli ne tuyiga ne tukubaganya ebirowoozo. So engeri gye kiri nti response tebadde as expected ne network etubonyabonyeza nnyo tusigale nga tubaagaliza akawungeza akalungi nga House of Oath mwebale kubeera nga always mugoberera tujja kuddamu tuulizi next week same time Newton Butera ba House of Oath ne Mugalu ya Paul House of Oath ne Mugalu nakanja koperasi ya tugament wabula kitufu tutya business sinya ndoza ya kuvayo mtu na jogera ko olw'ensonga nti abantu baffe bejajinga network na yetu etubonyabonyeza mweza nye role nene okujiwangabuuza which kind twali twogera ku business partnerships twali twogera ku business partnerships nga tubadde tunoonya abantu abayinza okutu Maureen Abel Bana, how are you OG? I'm fine, how are you? Ngonyumide ezo pause nga zinyumye nange kitibwa kya mukama bobo ina choyagala tukole wange yandigiriza you want something don't simply admire it
Okaulidako. Germany tugamba ki? Alhamdulillah walungi akasana kaka kokati. Empewo ya kenda winter genda ekibula. Okay. Tubadde twagala okubaako naffe kye tukuyigirako partnership gye wali okozeeko yonna yayitamu etya oba yagwa etya kaakati nze nga it made the partnership as a group that nga tetugenda mu bya business. Partnership means a lot. It made me a relationship partnership. When you have partnered and ventured into something, kati nga nze nina tulina wamuze n'omwami wange company ebeera eyigiriza abantu okunookola okunoonyereza investigating online spaces. Owulidde online, it may not necessarily mean that I'm going to venture into businesses selling this and this. You can sell even ideas. You know that partnership, business partnership, may not mean financial business partnership. You may venture in information dissemination. You know that what you're doing is disseminating information to others. You partnered with the public to teach them what you know. You are passing on to information to them. But what do you do first? You always give us five. Five is an important issue when you are partnering. No matter even if it's with finances, even if it's with ideas, you must know what timing. Which time am I going to talk to you? So every day you come to talk to us after lunch, most cases, or in the evenings. Why do you always do that? It's because that is to you, that is the right time when people have already had their lunch, they are relaxing, and they need something new. Because I always ask myself, why is it that always Butelaba comes after lunch? What I learned from that is that because that time people are relaxing and are looking for what to do, what new things can communicate most people. People don't have so much to do. You just come on the weekends, give us the knowledge. Simply because you know that that is the right time for people to take up new things that they don't know. Equally, it is me, I partnered with my husband to teach people on teach and how to be a good investigator. It's Computer Kid and Company. It's all about online, internet, technology, investigation, taking investigation by use of technology. So mwe partnership kugwe no mwami ani anonyereza online mwena muliba IT expert ya buli omu afuna kesi janonyereza ko nga yiye, but we have different ways of investigating. I may see something online and I say, how can I know that all this that is on the internet is right? How do I know that this is fake information? This is important information that I can use in my daily life. If I'm investigating on any unusual case that can help me, what kind of information can I use from the internet to help me in the daily life?
if at all I'm given a case to solve. Okay. If I want to get information from you, either direct, I can okay. come, I interview you. Then as a movie ni money watching you see, I can ask someone, why do you think that I should be your friend? Olinajia, na yogera reason zinda. Zunenga mgoi nechi, mwuri orende omusomye, chichichi agendo kogera. Na chichichi osumira, chomukwa waku uziza. Chirwati osumira, jirofu wa mkwano guo. Mwuri okuna yogere, kuna yogere, chikati omune chikula ganti. Abantu, oluzi, wetu genda kumikuku zino. Wawe tukola, ebintu ebya wamu. Tetumanyi lwati na emikwano. No manyati kati environment yange wenaba identifyinga abantu abokolagana nabo abakunyabako okufuna right information nina okugenda mu bantu kabwekiti ne bwenzi. Mpozi actually kye njagala okwongera ku kyoyogedde kye ntunuddemu nti investigation esemberedde research kitegeeza n'omuntu gwe wandyagadde okupartneringa naye ku kintu kyonna kikwetaagisa okusooka okuyiga engeri gy'oyinza okumuinvestigatingamu n'omuyiga ye kennyini n'omuyiga kubanga biri ebintu byonna yogeddeko nti alina okujja nga talina personal baggage bwe tuba tugenda mu bizinesi ya ssente. Onoomanya otya nti omuntu ono ddala tebamubanja, onoomanya otya nti omuntu ono ddala tali mu kurecoveringa kuva tugambe mu addiction, olina okubeera ng'olina investigation. So ogi kinsanyusiza nnyo okukimanya nti olina partnership n'omwami wo. Olina partnership n'omwami wo. Olaba buli kaseera otugamba, buli kaseera otugamba nti abantu ababalira basobola okubakuwensinga okukola ebirungi oba okubakyabya ne mukola ebikyamu. Which is true kubanga ne kiva mu bintu by'okola n'endowoozayo nti gwe ng'omuntu oyagala ki, omwami wo bw'aba ayagala kino ddala ekyo ky'ayagala olowooza naawe kisobola okuba kisobola okukuyamba okutuukiriza by'oyagala by'oyagala. True. You two people who are together, you can have different goals, but use the same aim. Nechange kya nechikwesa makubo ga njawulo netutuuka wamu kibuli ofe bakuwa kete eyo nti gwe genda onoonyereze lwaki abaana abawala ensangi bettanira by'okuzaala ne beerabira nti waliwo endwadde ne bakuwa kese eyo okola otya? Otibuuliriza kusunzula ku bantu b'obeera nawo around, ky'osanze emikwano gyabwe, babuuze naye lwaki olaba abaana bettanira nnyo okuzaala, lwaki abaana abawala bettanira nnyo okuzaala nga bato ne beerabira nti waliwo endwadde ne beerabira nti waliyo ne expense ey'abaana abangi. Omanyi lwaki? Kubanga abantu abasinga balowooza balito relationships
ziri best ziri on level procreation nebera bila nti marital relationships don't responsibility kauli da bulibana buli mwana gozala mukama abera kuga kuwadde buvunanyizibwa oyo mwana oyina mujayo bakubwe wabayo nobera responsible obuvunanyizibwa obwo obukoze otya kyekikuba bw'onolaba business ti business yo ogikoze otya okubuuminga notagisuula nevaayo nti nebwoliba ovuddewo ejja kukugala ng'egenda mu maaso kikutandikira eno gwe gy'osookedde lwaki abaana bano mbalina ti abaana bano mbalina katonda yabampanga buvunaanyizibwa kamba teeketeeke bwe ne bizinesi kyekimu kyoziteekateeka okukiteekateeka obudde obumala yoke nyininyini kuba bwomuma bizinesi y'obudde omanya nti egenda kusikatira samuweya oyina ogiwa obudde ate naawe oyina okwewa obudde kuba oyina okulowooza buli kipya ekinajja mu bizinesi yo kubanga partnerships nyingi nnyo nazo nzirabye zigwa olw'ensonga nti omu ku bapartner bwe yaleeta ssente ye n'akita n'atakiwa budde so tamanyi marketing bwetambula tamanyi bakozi be balina kugoba tamanyi bintu babijjawa kubanga ebiseera ebisinga abantu tebaagala kuyiga ekiseera ekisinga abantu tebaagala kumanya bantu they don't want to understand the people they are dealing with babayisaako amaaso ne batabamanya ne batamanya nti ate omuntu gwolinaye kennyinyini gw'okola naye asobola eiza okuyamba okugenda mu maaso oba okusigaza emabega omuntu gwolina oba osookerako okuinvestigatingako nti ddala aliwase nti bwe mba mulekedde kino ekintu kijja kusigala nga kitambula very true kubaaga oba oyagala okumanya oba omwana ng'oli muzadde oyina oba oyagala okumanya nti omwana wo aliwase oba mulina nga bizinesi ya bintu kutunda mulekeewo lumu otambuleko olabe engeri gyakiddukanya bw'ona osanga ngaebintu bimuzeebuze omubuuze kino ate kyagenze kitya olabe engeri gy'addamu awo ojja okumanya omwana asobola n'atasobola n'oba okuyambaako n'omutereeza kyekimu nakubeera nti mubeera wamu omwami n'omukyala mulina business venture mwagala etambula etya mulina okujjamu okuukirwa ono omwami ono mukyala nemubanga mukola nti mukolerera kintu kutambula mu maaso kubaba abantu ababiri nga muli bafumbo nga mulina business mulina okubanga mulina high emotional intelligence obutagatta amaka ne business eba business kuba yeyinzaawo awo nkuwaddewo obubonero 12 kubanga nina gwe nadde njogera naye wano mwami na mukyala era bagenda tandika business naye nga nabagambye nti ekisinga okulemesa abaami n'abakyala okukolera awamu izintu emotional intelligence kubanga bwe mupatananga mu business omwami n'akola obubi oba omukyala n'akola obubi ne bamuyimiriza ku ogwo omulimu yayinza okulowooza omukyaye bukyayi emotions n'azikulembeza obuzibu abantu betulina ennaku zino bale okukola kigambo kwagala yaani kwagala kwawukana love is different from like and lust love is automatic and it is divine spiritual feeling kyo emyoyo gyegyesiima period awo netuggalawo okutunuulira omuntu agamba ono njagala byayogera bino okwatagana nabyo ate lasi ekufa kufa n'otyamuka
okutamuka kugwawo mangu naye okwagala kuli everlasting. Ate okwagala okwo kitandikira na mukumanya Katonda nti amaka agazimbiddwa ku musingi ogw'eddiini nga mwenna mutegeeza Katonda nga mwayagala olw'okwagala kwa Katonda. Kiri bwe muba mutatyo nga muli babiri. Kizibu okwa abasobezza n'omugamba ng'osobezza wano okunyiiga. Kye kiri lumu kye waddeyo n'otugamba nti bw'obeera oyina ebintu gw'oyagala manya nti tali perfect naye ali right. Who's the right person for that? To look for a right person to fit into your character. Or you don't get a right person being right together. Or for a living a room. Or then I'm necessary. Or you ready for taking that on. So we standing a side B or moon too. Side B. That is the word of communication. Amafago na relationship is on never a business. Kasa wabula wa communication. Ngachi yulika. Know when the 5 W's and H. Where, where, what, why, and how you have the message to anybody, to anyone. You never have a business, you must have a work with 5 W's and H, communication. Never mind that you can call it in Moliba Vili. Manya kiki ekyokwogera, onookyogera ddi, okigamba ani, okimugambira wa, era lwaki okimugambye. Naawe gwe bakigambye olina okuba with the same, the 5 W's. And you may have a disagreement, but doesn't mean when you have a disagreement in the business, it does not tantamount to a hatred or a misappropriate of words. Or is of course a total limit. Or Mutia Kakula. Now, what I would have would be more business. Ate waliwo n'ekirala kye mbadde njagala okunyigamu awo ky'osomesezaako mbya amagezi g'ompadde ng'agadde nnyo. Abantu mubeera babiri ne mutandikawo business n'ebeera nga mwana. So simanyi lwaki bano abantu ababiri ate bwe mukyankalana muba mwagala n'omwana mumutte. So ng'ate mmwe muyinza okugaana okukkiriziganya naye omwana n'asigala mulamu n'ogawo waayo omwana agende kale ne maama we oba omwana agende ne taata we. Naye partnerships zensinza okulaba abantu bwe babonaabona n'erinnya baagala balijjewo ne assets baagala bazitunde buli kimu baagalira ddala kibeere nga n'omwana oyo afa nga tewaliwo kalungi kasigalamu. So amagezi ago g'osharize ky'oyogedde ekyo butandika nga butategeera kwagala lwaki aliwo. Lwaki kwagala tewamutegeera? Kwagala tewamutegeera kubanga ne Katonda yakutonda tewamutegeera. Omwami n'omukyala lwaki ogenda okwegadanga oba okwegatta ne mukyala wo? Lwaki abamu bakikozesa omukwano nti baagala abalala bakikozesa olw'okuba nga baagala ku manipulating abalala because of selfish desires. N'omwana bw'ajja n'ajjawo ne bafuna obutakkaanya ate omwana yalumizirwa. Lwaki omwana alumizirwa? Omwana ali innocent. Omwana is responsibility of God. Bw'obasazaawo nti mugenda kuzaala mwana mwembi kibakakatako kumutegeka. Mwoba muyinza ebibatabula ababiri ye mu mujjo kubanga is a solution of two people. Is a result of two people who were understanding to meet. Ng'oggyeko omuntu gwe ba rapings oba gwe ba defilings.
Never mwe muri bazadde babiri omwana mu equation kuba yetaaga kwerawo mu mirembe naye bw'anaakula apasinge mumunyigiriza ku mwana baalizaala abantu abakola ebintu ebyo oluusi entegeera yaabwe n'endowooza ebeera yalibogwe kuba engeri gye baabakuza abantu abasinga abaaku nga luusi tebalina maama omu oba taata omu ng'abazadde baabwe baayawukana olwa violence batera that gene carries on even to the grandchildren and great grandchildren kubanga baba emotionally distressed disorganized omusajja yakulanga omwana wo yakuza omwana wo ng'ewammwe mulwana kizibu oyo omwana okusuba bw'aba musajja n'atakuba mukazi we bw'atayomba na bbaawe ebyo research gyeriyo ngikiririzaamu kubanga omuzadde inspires ebintu ebyetukola nga tuli bakulu ebisinga kwalirira ku bazadde baffe kizibuolabangako nga taata we akuba maama we okukeera n'akuba omukazi oba omuwala atalabangako maama wo ng'ayomba ne taata we omulujjudde n'otandika okunojja n'okikola mumakaago ebintu ebisinga biva mu ngeri gye batukuzaamu nti bwebaba tebamutrekinga kuba ne mindset olaba ebirungi mumu oba tebakkuza kulaba bintu birungi mu muntu ng'olaba bibi byokka era ne bw'onookula ogenda okukola kintu kyekimu n'abaana beera bayige kintu kyekimu it's a vicious circle okukalakta ebintu bino ebimu tubiyigira ku bazadde bako okukola even in business kya buntu kuli naye baaba ewaabwe baakuza nga tebamugambako ne bw'anajja mu bizinesi wadde oli mwami n'omukyala bw'ona otulayinga omunenya ayinza okuza n'obusalo okiraba tagambwako ajja kuluggyamu olutalo kubanga yakuvuba tebamugambako blueprint ye teriimu kugambwako kale blueprint ye temuliimu nsobi ye takola nsobi otyo neyeerabira nti mu nsi muno we are not perfect but we are right perfection is only God God is the only one who is perfect because you can do right things meaning you can have proud and same time in between teri muntu atukulangako nsobi fenna tukola ensobi naye omuntu akola ensobi yoyo addayo n'amanya nti nkoze ensobi neyenenyeza omuntu oyo gwakozeeko ensobi n'amugamba oba munnange kirabika nabadde nayogedde bubi wano bwewati newewati n'otantegeera naye saati kukunyiza ne bw'oba owulira nti okyakunyiziza samutimago ne mu bizinesi bwekyo nti bw'oba osobezza kutako okujja n'ogamba munnange omanyi wano nasobezzaoii nesaatikoze kukunyiza nakikoze mu butagenderera naye mbadde ensaba onsonyiwe infact waliwawo konzijukiza wawo konzijukiza nti bapatina bagenda ne babeera nga batambuza bizinesi netambula bulungi oli n'akolera ddala ensobi n'akwata mu seefu n'ajjamu sente bwe bamugamba nti owaayo sente zino nga tezibalansinga nti naawe luli ezizo tezabalansinga mu kifo ky'okunnyonnyola instansi eno yennyini ezize we zitabayandibadde atugamba wabula naye tegeeokiraba kiva mu omwana bwe baakuza ng'ali one self
ne baba akukwepo abamu okwogera nti munnange omanyi nakuteko ku ssente nenkola kino na kino na kino obuli omuntu gwakola naye n'ategeera kigundi ye yalioza ani muntu wakujja n'abuza ani yakute ku ssente osirika oyo aba simu esimbu esimbu is a character in someone being honest of the person abantu abamu bye babuusa amaaso nga baagala okugatta bizinensi how honest that person you are coming into partnership with in business okiwulira najogera obanga namba ki business ethics omuntu zaayina mulina okuba enneeyisaayo omuntu oyo bw'abeera tali honest era omulabirawo nga gamba tubba amasannyalaze agegoka muyinza okugenda nagamba negunja kuba tukugge kubawe zino zezimala ngomanya nti onogunja aŋŋamba tobasasulezo basasule bwesi oba tusasulire eno wabbali emabega ayagala muyite backdo omanya onsi mwangu omanya tinaye ovudde waayinza okutunda ekintu mu backdo nga gwe tomanyi owulidde abantu tulina kuba beesimbu tulina kuba honest when you are honest to yourself you will be honest to others when you love yourself you will love others kizibu omuntu okuba nga yeeyagala ate n'ahetuza abantu oli mutuufu nyo eri podcast yaeri mbadde ŋŋamba era kyogola ne mu partnership ki zonna tosa kwagala ozeeko passion okukwagala okwo okulinakyo yongerako okwesimisa ekyo kyokula kyabantu abasinga bakola emirimu naye tebajagala they have no passion kyokolinga gwe bakaka okukola omulimu ogwo owulidde tonkola nti olwokuba bakukaka kola ekintu olwokubanga omutima gwo gukyagala iwekakola omulimu nga foristen akola is a house helper at home naye tagwagala naye ate gwe gumuyiiza essente ezokukola ti ezokulya tokoyagala omulimu ogwo kubanga waliyo omulala atagulina gwetaaga gweoyina ne kyanse ogufunye ne waliwo agunoonya tagulaba gwakozesa buli kakisa akaliwo use all the opportunity and the chance that is there to love what omuntu buli bwoyagala kyokola okukola mu bulungi nebwekiba abantu abamu abanyiga olwokuba balemereddwa ne batandika okwenenya nti bo be bavuddeko obuzulu ngenda kutabula amazzi gano kalanti eno nzijemu lanti bwozigatta n'otabula n'ojjamu endala kitabule neyitoyina kyewana ingredient yewa minsini don't fear to fail but whenever you fail restart every restart yobalaba n'obulyobula kubituuka nerugwako newajja olwenkeera newajja olwenke olupya njize bingi era neyanziza nnyo ogi kyendabye nti tulina okukolayo topiki otusomese nako ku engeri gye tuyinza okukuzaamu abantu abanaavaamu abantu ab'obuvunaanyizibwa abasobola okusikira bizinensi
Okay, that is nurturing. How to nurture? Yeah. How to nurture? I don't know the difference between inspiring and nurturing. Nurturing is like a car. Mm. Acquiring information. Inspiring. Now you're presence and tractability. To be practical. Engage that person. First, understand the person you're nurturing. Omanye say the ne yokumi ne say the dapo. O yokumi o what you say wana wano kasi no chino what to ino kola. Wana what to ita. Kwa kwa no wangi. Nange mba wate yoko. Kuna wala watente. Kwa te muti ya kuogira. Come out and talk. Oudi. Aba. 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 I'm going to go to the master's level. For me, I told my papa, you know what? I want to be like you. I want to be in the television like you because my papa was a newsreader at UBC. And I could see the TVs, those big TVs that are black and white. I would go behind them. I would go behind them. When the only thing I want to do is to be a journalist. And to be a journalist, I started it as early as P17. Because the more you start early, I was so wofukiro wakabi. Tweyanziza nyo mwona, baga mabati ya... Katipewe tuwa tuweba za wano mulu jamani, tugamba dankesho. Katizene kundamu. Dankesho. Yes, please. Yes, please. Dankesho. Thank you. Dankesho. Na katinja ya kugamba anti ishvinshen. Ya. Ya kusivula anti ishvinshen di ainen shwinen tag. Oh, auk ishvinshen di ainen shwinen tag. Un auk ainen liblings bokunende. I wish you a bright vision. Okay? Kale mga kale mwona. Esina ya chensen vya ayo. Bakono bangu kwa uje mwini. Temutia kuyiga nini njala. Muyige nyo enini endala. Kwa za tibokote wantu wona, teri ya kugea. Kabisa. Yoko mokumanye nini endala, techite gezante olimiluo weda vidi. Na yeni, added onto yourself a value. When you are mouth bilingual, you in any society. Olumba bulumbi. Wagende watu. Oya mwanyo okuna wo abantu abana kuyamba mubulamu. Na yochi muyige nimi za abantu abalala. Iti wakuna opportunity. Oyiza nokulokereyo. Nti wakanyuka woneche etitichia muwogo. Chidabuzi. So, Germany, are you get the Kubin to be in Gino
twabadde nyomukisa gw'omuntu okuvaayo ayogere tukubaganya ebirowoozo ku partnerships. Naye ansanyusiza nnyo nti bwazze asambidde mu ango eya emotional intelligence, nti omuntu gw'olonda nga mugenda okukolagana naye mu partnership, ekisookera ddala tandika na kwagala. Tandika na kwagala above anything else, nti bw'onooyagala kye mugenda okukola n'oyagala n'omuntu gw'ogenda okukola naye, ojja kwesanga nga bwe mutambula olugendo n'atabeera perfect, osobola okumuddiramu, osobola okumuyigiriza ng'omulaba ng'omuntu munno naye ali mu lugendo olw'okubeera nti muliko kye mutwala. Kwegamba omuntu oyo engeri gy'ataabeere perfect mujja kuba mubonaabona nnyo naye mona nga bw'atusomesezaga, you have to communicate. Mwina okukommunikatinga, mwina okubeera n'enneeyisa ey'okwagala. Okwagala kujja bbawo omukisa ogw'okusonyiwagana. N'akayaka eyayogeddeko yagambye nti omuntu okumumanya nakyo kikulu. Okukola intelligence ku muntu gw'ogenda okukola naye partnership kikulu nnyo, kubanga intelligence eyo yegenda okuyamba okumanya nti omusajja ono olunaku bwe luti teboogera naye, oba olunaku bwe luti tajja kubeera available, olunaku bwe kwegamba bino bye bimusanyusa, bino bye bimunyiiza, kwegamba ne tuvaayoko mu ssente ne tuddamuko kati ku ky'obuntu okutegeera partner. Kubanga abantu ng'abantu nti ne bwanajja mu partnership ng'alese ssente, ng'alese experience, ng'alina contacts, ye nga yajja sigala ng'alina complex element, nga muzibu, asobola okuba omuzibu w'okukolagana naye naye ng'ate yaleese olupapula lwa contacts, asobola obeera omuzibu w'okukolagana naye naye nga ye yaleese ssente, asobola obeera omuzibu w'okukolagana naye naye nga yalina experience. Okulyetenga kwawo yali ku ntivi ng'osomesa ku program gye bayita ensiri zitukola mu bizinensi, olina pointi gyewagamba nti abangi batandika partnership bulungi ne zitambula. Kati partnership bw'etandika okukola ssente olaba nga ziwezi abaali balina emirundi gezo kumeza ne zitufuusaana mu ttaano, olina teka okulaba nga patana we talina mugaso. Wawanoloji essaawa akalimika essaawa nti essaawa bana obulimi busatu, akampi, akawanvu n'akaliawo wakati katikati. Naye singa oggyamu akalimi kamu ku busatu akeddaki kano akampi nyenyo ke kabala essaawa, kati akali wakati ke kabala eddakiika, deni akawanvu nnyo kabala ki gundi, kali akali wakati kabala emira gundi seconds oba kitwandisa obutikitiki. Nti kati akobutikitiki buli katambula kati nga kawaayo kaki akeddakiika, akeddakiika nga tambula nkawaayo akessaawa okatuuka ku nkaago. Naye kasojjamu kamu eba tekyali ki, eba tekyabala, tekyali ssaawa. So oli alaba nga katukuziza bizinensi nti namba lyotomugyemu tutuse miyoni nsanvu, tutuse miyoni nsanvu otakyalina mugaso naye nga mwatandika naye ku ssatu ssatu nnya ttaano mukaaga. So mulaba nti omugaso omugasoyaklima twabadde tutaddeyo nga tulina osharinga naye tukwatibwa omukisa nti monazze n'atukola bulungi n'asharinga bulungi nnyo n'aleeta mixture endala. Ky'ova olaba tuffe nga House of Wealth, nze nange njize okitegeera, naye njize ebintu bingi, sisobola kubeera nga ndi mu luzungu kye bayita panasia. Panasia y'ekintu nga kisobola okumala buli kimu, nange sisobola kumala buli kimu. So twagala obeebaza olw'akawungeezi ka leero, twagala obbaagaliza akawungeezi akalungi. Newton Butera ba House of Wealth ne munange Mugalu Elijah Paul House of Wealth, mukama abatukuumire. Bye bye.